Mukwano. Wangi. Wasiiba otya nnyabo? Bulungi nnyabo. Maama abadde Mwoyo akagaati akatono sente agenda zikweka womwezi. Akagaati akatono. Era ate kaakati bannange. Aka keeki kaakano. Akano aka keeki kayagala. Kaakano wano anti. Male okulaba. Kano. Ee baaba. Kati mbadde siikalengera engeri gye baakatadde eno. Bano ababadde bapaakinga bakatadde wala. Tweyanza. Kale. Ebyo bindekere, ebyo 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 kyenjagala, njagala osooka obindekere. Nze kye nasooka okukola nteekateeka ya kugula ya maka. Eh? Eh. Nga nze pulani ndaba ompadde nnyingi ate Abeeno! emanyi. Wangi. Abeeno! Wangi. Gyemuli! Gyetuli tata Twalina bye twagalayo mu dduuka gyemuli! Gyetuli tata Kimbowa. Eh, mugyebale! Kale ssebo. Toveeyo oli musezi! Lwaba wakola edduuka lw'omanya ensi yonna ogyetisse. Tata Kimbowa. Yali atugamba simanya kyo. Mwagalayo ki tata Wangi. Kimbowa? Wangi. Mwagalayo ki? Sembera eno ffe sinagaleekaana kulagiriza nga balagiriza omuntu. Era Era eyitawo eyitawo yange. yange. Tumalako mirembe. Muvuddeyo ssebo. Muli mutya? Gyetuli. Eh. Muli mutya. Owangalidde mu dduuka. Era kati watandise ofaanana edduuka. Eh. Eh, kati ofaanana edduuka. Munnange essaala zammwe mwebale Eh, kusaba. eh, soap and maza, soap and sadrin, soap and sadrin. Eh, nga bagamba omwana ne taata we, taata we Like like father, like Eh, son. kati olwo like soap, Like soap, like soap. like soap, like soldier. Oli otya munnange? Gyendi. Mpozi Musula mutya. wafiirwa omwana jjo Eh, eri ku luli obwegundi. Eyagwa mu Kati luzzi. ofuna otya amaanyi agagulawo edduuka mu wiikisi bbiri? Eyagwa mu luzzi. Okwagala esente zogenda okufoleke omukazi okubulwa amagezi agatula yadde n'akatula wadde n'okabulwamu Naye taata- ojjera ne weebamba mu dduuka erimaze okuggalibwawo eh, ng'omaze okukira omwana oleka omuteeko noleka webamba mu dduuka oleka otandika okutunda ebintu nga niba ogeza okuliza ebintu nga okuwa abaana maduuka bana basatu basatu tula ku lumbe tula tula mu dduuka tusaka eh zeno size wano kuyomba Eh, olina ebokisi y'amazzi eri mu mmeka ebokisi y'amazzi Njagala gali njagala agage bokisi situla situla oleete aleete. Eh, njagala bokisi bwe muva mbu situbawagira Bwe bava awo, Leeta. tetubawagira. Leeta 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 leeta. Ah, tomukwatirako jamenyeka ate uteekeko okumenyeka ne sente teeka wali teeka wali Aha. teeka. Aha. Ah, kaakati eh, eh, ekidomola kya butto kiri ku mmeka oba ekidomola naye omugagga omugagga talamuza nja kuswala. Leeta, aleete Leeta buleeta. ekidomola kya butto. Leeta. Olwaleero wagwiriddwa abaasamu eh? Abaki? Abasama. Eh? Abasama. Eh. Obadde bayise bani? Tomenyeka tokowa sente teeka. Eh, kankiteeke. Eh, teeka. Odda. Ah, ah. Eh, eh, bannange nze mukyala Naye Musirikwa. mwali. Nakwagala iteeka. Eh, tokoowa tokoowa. Wabula mwebale kumpagira bannange tata. Webale kusiima. Kikyali kituuza. Ah, olinayo ku bokisi ya ya sabuni. sabuni. Eh, sabuni tumwetaaga nnyo. Eh, eh, tufuneyo sabuni. Kyapa nnyonta. Eh. Yuli. Aja, eh, atuweko oyo. Eh. Box. Ah, bannange. A box. Ffe tusazeewo tukuwagire. Eh, Ffe omuwagira. box. Eh, Omuwagira. bayamba. Eh, muyamba bambi. Tugenda Ate zijjawo. akwakadde akuze. Sente tugenda zijjawo. Weziri. Weziri. Eh, Weziri. eh, Wali. munnange. Wali. Aha. Ha. Wava ku mwenge. Atongere ne kano. Webale. Eh, kano Webale bakata- tata Eh, Kimbowa. tera kukalina. Naye nga mumpagidde bannange naludde okulaba Ah, si nnyo, si nnyo. Bannange mumpagidde Tekikuliriza bambi. nnyo, si kya nnyo, eh. Eh, neyanzizza nnyo Kale bannange. munnange. Eyo ebakuli y'ebinyeebwa ndowooza ogituwe eyo eyo. Eh. Bakuli nayo yonna Eh, gituwe. bannange nga mwebale. Ekale munnange tosanyuka nnyo eh. Ekwewe tutyo bwe tuba. N'ebbakuli y'ebinyeebwa. Olwaleero yakugiridde. Omutima gwangamba enzija empagira ono. Eh. Teeka. Olwaleero eyankedde bannange. Emigaati giri mu mmeka? Omugaati, mugaati, mugaati, mugaati. 14. Tuwe ebiri. Tuwe ebiri. Agambye 15. Ebiri. Kuwadde kuwadde kasanvu kasanvu. Ebiri teeka wano. Ate neyanziza tata Eh, nze Kimbowa. bwemba bwetyo. Nze bwemba. Aziwe me. Eh, eh. Azazo, azazo, azaza, ezaza, azazo. Eh? Ogula As bulijjo. usual. Eh? As usual. Eh, eh, bwemba leeta ebiri. Bannange tata Kimbowa ate bannange. Eh. Yankedde bannange. Eh, Sijamenyeka. teeka, tomenyeka, teeka wali, sente azikole, sente teekeko. Ateeka, Teekawo, teekawo, teekawo. Bannange. Kati ekisembayo tufunireyo kagundi kakono sabuni w'obuwunga kamu Akazi. kamu akantu kano kayoleza ayoza Maji. Kye bayita pasutaki pasutapi soap somebody soap pampapi pampati soap parubete obuwunga Powder soap. Eh. Eh? Eh, ya, aha, leeta leeta kamu kamu kajja tuma Twagala tutwale ebintu. Eh, nga saagala saagala nnyo ate kuddaawo. Eh, munnange Eh, okooye sijamenyeka n'okoowa nnyo. akatuuyo. Ebyo bimala. Tata Kimbowa bannange mwebale nnyo mwebale Katwade nnyo ddala. kasoda. Kaakati kyenjagala kati mpaayo mpaayo akasoda mpaayo akasoda akanyogoga obulungi. Akanyogoga. Kakali kakali wali Akasanika kakali Kano. kakali tampakoya kakali Aka nako kasanika. Kano. ah nedda kakali kakali akacupa Akalwe. akacupa akacupa Akalwe. eh ako le Kano konya tata Kimbowa. Bannange. kanyogoga kanyogoga mwattu. Kanyogoga. Ko kanyogoga. Sente zanzikuwadde. Sente. Mulimu wano ecupa, mulimu akamolo kak'okuwangula. Katwale tujjako sente nozo ozifunye. Tujja kawangula. Sente. Katu Ate kakati. katukomewo tubaye tulina ebizibu bingi nnyo gye tulaga ate Eh, omalirizeeyo. Ate kati tata Kimbowa. Ate bino ebirala bwedda bye mumpakuluza nga ate byo timunsasudde. Ani abikupaluka? Ebipakulula byo Okimanyi. Nti timunsasudde. Ebintu Byo tubitumiza. Kakati yerinako ekintu kyensasu kyensasu muwadde sente naleeta kyekola ki Kyoyagala. kyenjagala kata anjagala aŋŋamba biri ebitankwatako bitya byesakoleddeko sente. Biri just tubadde tubuuza oba Nyabo, obiyina. mukyala muswitwa esente ekuwadde esente z'ekintu zenjagala bino gwamanyi oba epakuluddewa gwamanyi n'ebintu byo. Ffe tubitwale. Tata Kimbowa ddala Tubadde tugezesa oba obiyina. Nambipanga wano. Kyokka n'oŋŋamba nti togenda kubisasula. Bw'obeera ontunuulidde bw'obeera ontunuulidde Ebokisi ya ndimu sabbuuni. esente ezigula Ebokisi ya amazzi sabbuuni. nga twala ndi mulwadde ngule emigaati ebiri ninamu abagenyi ndi mu buluda ngule ebinyeebwa ninayo olumbe mugenda biteeka mu katogo kamatooke sabbuuni emigogo emeka njoza mbuga oba ndiddo kati butto. butto yena yena ngenda kuwasa waliyo okwanjula. Kati Oyo- gwe kyoyagala okugamba obadde osiriwaza nze nsombe bokisi z'amazzi nsombe emigaati obutto yenna. Towala amakwata ebintu obizze mu dduuka.